Omwana Agnes Mbabazi w'emyaka 16 yapokeza mu ddwaliro ekkulu e Mulago oluvannyuma lw'okulwala omusujja gw'omubyendo baguyita typhoid mu lufuutifuuti n'atafuna bujjanjabi bumala. Mbabazi asoma mu siniya esooka ku ssomero lya Creamside wa Bigalo Mityana nga bazadde be ye Mukankusi Esther ne Ben Mugisha. Nyina w'omwana ono agamba nti obulwadde bwamukwatira ku ssomero kyokka bagenda okumuweereza eka nga busajjuse bwe batyo ne bamuleeta mu ddwaliro e Mulago gye bamulongooseza ne bakizuula nti akawuka ka typhoid kaali kakyali ebyenda nga kati babategeezezza nti balina okusooka okugula eddagala akawuka kano kaffe n'oluvannyuma balyoke batunga olubuto. Eddagala baliyita dalasi nga alina okulikola emirundi ebiri ku makya naye muno mu ddwaliro sirisuwa obanga mweriri oluusi libaawo oluusi abalw abajjanjabi batuyambako ne bagula eddagala ebitali mu ddwaliro basanga ngaobuuka kuna bayonoona ebyenda ekikumbi kino nekireeta amasira mangi babeera nga bakiyigako bagendako emisana agamba nti bakozesezza buli kasente konna ke balina nga kati kabaweddeko bwe batyo ne basaba omuzira kisabadduukirire basobole okugula ddoozi y'eddagala eryetaagibwa ya bukadde bubiri. Avunaanyizibwa ku woodi ya 2A Florence Nabakooza annyonnyola bw'ati ku kirwadde kya typhoid. Buli mwana lwalwala mutwale mu kifo ekituufu owali omuntu omutendeke afune obujjanjabi. Ate n'ekirala okunywa amazzi agatali mafumbo n'obuyonja awaka. Buli lw'oba mu ttooyi naaba engalo, buli lw'ogenda okukwata ku kyokulya naaba engalo, nabo nabayonsa abaana toyonsa mwana katonaaziza nga tonaabye engalo. Bw'oba okoze obukyafu gw'oleetera omwana w'obulwadde. Kati n'ababatundatunda ebyokunywa bakozesa amazzi agatali mafumbo. Alina obuyambi abuyise ku ssimu ezo wammanga. Ndi Agnes Bulega ku Lwabukedde TV e Mulago.